Abayizi omutwalo gumu enkumi bbiri mu lunaana mu abiri mu bana abasoma obwannansi n'obuzaalisa abatakola ebibuuzo byabwe byakamalirizo mu December olw'ekirwadde kya COVID-19 batandise ebigezo byabwe okuva mu bifo 83 okwetooloola eggwanga. Bino by'ebibuuzo eby'emulundi ogw'30 okuva ekitongole kino kitondebwawo era ne kitandika okubuuza. Naye era by'ebibuuzo eby'omukaaga ebiyitibwa ebya semesta. Nasi wa Juliet Tracy J. akulia ntekateka za ibuzo wino mchitongole chi Uganda Nurses and Midwives Examinations Board, UNIMEB, echigeze sabasao kuchitebe cha wentinda. Ategeza nti ulwadi wa COVID-19, buwakusa kalenda kubata ambulize miri mujo kutegekera abayizi bano ebigezo, nga kwe kubategekera ibuzo wino butafirwa mwaka gwabwe. Bandi badde baamala mu December 2020, na yoro ekirwadde ekya COVID, mwena mmanye ebyabeerawo. Kati bamaliriza ebibuuzo byabwe mu mwezi guno ogwa March. Agamba nti yadde nga tebanategera muwendo mutuufu, abayizi abawerako tebasobodde kutuula bigezo bino olw'okulemererwa okwewandiisa ababasasulira ebisale by'amasomero bwe baalemererwa. Mulimu nti baalemererwa okutuukiriza ebisale by'amasomero n'ebisale ebya registration ebya fewa n'ebyokwewandiisa ebibuuzo. Abalala abawala okusinga baafuna embuto. Ebibuuzo bigenze okutuuka nga bali embuto zikuze tebasobola kutuula bibuuzo ebyo. Abalala baazaala ng'ebibuuzo tebinnaba kutuuka. Mu June wagenda kubeerawo ebibuuzo ebirala era abamu abasinga twabawadde amagezi nti nno beewandiise. Agamba nti ensasanya yaabwe nayo yeeyongedde olw'okutegeka ebigezo ebitali ku kalenda ng'ate n'amabanga mu ntuuza y'abayizi gagaziyizibwa ekyabawalirizza okwongera ku bungi bw'abakuuma ebigezo. Centers ezimu eziyina abaana abangi ate nga kati spacing yeeyongeddeko. Twaweerezaayo by invigilators bangi. Of course buli invigilator gwe tuweereza ezo sente. Ku Mulago School of Nursing and Midwifery, ebibuuzo bitandise bulungi yadde nga bafunyemu okusoomoozebwa ekyabaviiriddeko okutandika ekikeerezi. Papers arrived after 8 o'clock. So preparing these very many rooms, around 7 rooms, has been a challenge. So ebibuuzo bino eby'omulundi ogwasatu byakumala ennaku 5 nga bikomekerezebwa lwakutaano luno. Nze Dennis Kyobe, Kulwabukedde TV.